Ambabale kutugobera nsubira muri bulungi nyo obulamu bugamba ki mwe bali kubera yo tubalamusiza ko roads constructions bya kuzimba kuwa plot za mayumba n'ebirala kuzira musanvu munana munana kirana munya musanvu mu kyenda mutano njagala tutandikire wa onakulwa leero luwadde lunaku lwa bunkenke naddala kuba naffe bali aba Revival Church Kawala ne bannaffe aba ABS Television ttiimu eyo oluvannyuma lwa mawulire kera okubuna negwe social media okumanya ino obwangu mu dakiika ttaano zembadde ku kompyuta ku majja ng'eggulire limaze okubona ebyalo n'ebyalo oli post gyolabanga eriko omukulu Augustine Yiga pasta abizaayo omukulu oyo bambi mawulire gagende kusaasaanako mu bwangu awo nga gamubika era gamubise amazima n'emikutu gya TV egimu girabe nga lyetonda nga NTV abamu kubaso posting eggulire eryo ne beetondirawo oluvannyuma lw'akaseera ne bali withdrawing era ne beetonda then NBS ne ripostinga ku Twitter yaalyo abo bo ABS ne bambalirawo direct ku Twitter handle ne bambalirawo direct ogenda kubaza nga bagaye mukole ki mu withdrawing post eyo lwaki musiga omusajja ebiseera ne omusajja akyali mulamu in just a few minutes kitutenda kikanga asatu mutabani we abayikiddwa nga Andrew Jengo n'agenderawo ku TV akole disclaimer n'ogezaawo okunyonyola ensi n'eggwanga ebiriwo ku kitaawe omukulu Augustine Yiga n'omukyala omulala amanyikiddwa nga Shakira PA personal assistant naye n'agenda ku TV Shakira Nash n'agenda ku TV ne banyonyola n'ogezaawo okuba nga ateekawo disclaimer ne banyonyola nti omukulu mulamu akyali safe and sound naye ne bakkiriza nti mulwadde the truth is this guy has been sick for almost a month naddala ali mu ddwaliro ly'ensambya era nga okusaga va mu ddwaliro bo bagamba nti alina obulwadde bw'ensi bw'ekibumba tibumusumbuwa okusinziira ku reports eziva mu ddwaliro so n'abamwetolodde abamuli close bwe bati bagamba era nga that's what is paining him so bwetyo naye kitegeeza embeera ebadde gubadde gujabagidde kubanga batukira okubika ati bakitegeeza embeera sinungi bakkiriza nti tali bulungi era mulwadde naye ne badisclaiming nga buli kimu ekigambibwa nti afudde oba okitegeera this is not the first time eggulire okusaculatinga bwegi ku Pastor Yiga lyali lisaculatinzeeko ngaali South Africa akafaani kafuluma nti Yiga afudde naye ondoza ebiseera ebyo yali ali kubadde bwe naye akalote kabadde kabadde gabadde mawulire nga kutuufu gabunye gabunye buli wamu era emikutu mingi gyo givuddeyo negyetonda for what has happened naye nga obulamu bwe si bulungi okusinza ku bivaayo era mulwadde so mwogere okumusabira mwenna bamukkiririza musabire esaala you know he's one of the greatest men mu music industry naddala akoze bayimbi bangi baleese mu music industry bayimbi bangi bakutteko bayimbi bangi bataddemu ssente yenna okubandya revive yasimu okuba yamaanyi abantu nga ba Asani Nduga Madina Hajati Nabi Omukazi okitegeera bangi toso abamalayo abadde nga sponsor you know he's an artist by the way naturally muyimbi oyo omusajja so that's why ekintu kibadde kimwogeddwako ekyokufa kiwawazza nnyo amatu ga bannayuganda bangi naddala abali music industry then ne bannaddiini kubanga ngejjaali nti musumba ayina ekyaki ate musajja abadde nga musajja mukozi wa byamagero nga agamba abizaayo so kyekinenya kwe lyava jabizaayo so bwe kutyobwe guli ogw'omukulu oyo naye let's pray for him ate ekintu akibire nga kiri steady.